Webale kuteekumirako kadde kalipota embeera y'obudde ng'omwanyize kuteesa mili okugikutuusaako twazuukuse n'enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu naddala ebyo by'ebulunguludde ennyanja Nalubaale ssaako ne bimu ku ebyo mu bukiikakkono bw'eggwanga lyattu. Era nga ziweredde essaawa 3 ez'okumakya ga leero Masindi ewezezza milimitazi 27 Arua 21 n'akatundu kamu Wadelayi 7.5 so nga Terera yesimbyewo okufuna enkuba eya wansi ddala ya katundu kamu n'obutontondo 9. Kiviiridde ku mpewo enkalu ekuntanga eva eno kikakkono w'eggwanga lyaffe okuyingira mu ggwanga lyaffe kisindikiriza omukubo gw'enkuba okujja ddala mu bukiikakkono bw'eggwanga lyattu y'enkuba emu kweyo gye tufuna mu bukiikakkono yadde nga tukyayinayo akasana akaaka mu bitundu ebyo eby'obukiikaddyo bw'eggwanga lyattu. Enkya ku makya tusuubira okuzuuka n'enkuba okutonnya bitundu ebyo eby'obulunguludde ennyanja Nalubaale naye ng'ebisinga obungi bigenda kuba n'akasana okwaka nga bwe kateebiseemu n'ebire. Amalya g'ebyemisana ebyo gisuubira okukyukira ddala mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi tubisuubira okufuna enkuba nga mwe tabiseemu okubwatuka kw'eggulu eyo nno mu Arua so nga ate ebimu ku ebyo makati g'eggwanga lyattu Kasese n'eyo Kabaale tusuubirayo akasana okugenda mu maaso okwaka nga mwe tabiseemu n'ebire. Ebbugumu erya waggulu lyo tulisuubira okutuuka ku degrees 29 mu bukiikakkono bw'eggwanga lyattu ssaako n'eyo mu buvanjuba kw'ebyo eby'obulunguludde ennyanja Nalubaale tusuubira okubeera wakati wa 27 na 28 so nga tugendako mu nsozi ez'e tusuubira okutugendako wansi ku degrees 23 yongedde nga yo mu Kasese likyali waggulu ku degrees 30. Weeregadde okumanya ebigenda mu maaso mawanga agatwetoolodde tukugamba nti mu Mombasa ne Moscow enkuba egenda tonnyayo ey'oluwandagiriza ndi egenda tuuka ku degrees 29 eyo mu Mombasa so nga ate mu Dubai, Madrid ne Rome akasana kagenda kwememula yadde ng'ebbugumu ligenda kubeera ddala waggulu eyo mu Dubai ku degrees 43. Webale kuteekumirako nze kuteesa mili tovaawo tulabagane enkya.